Yes, webale kubanga okyali ku Red Zone TV, webale kubanga okyatugoberera kakati nzize n'amawulire agatali malungi, breaking news ngera bulijjo. So kati gwatanaba kubanga osubscribing ebintu nga bino teweetaaga kubisubwa. Nja kusaba kirira wansi awo olabe ekigambo subscribe kikwateko, osubscribing ku channel eno okwata ne kade akaka notification ojja kuba to missing nsonga yonna. Omuliro gukutte ebyuma bya Kasooli, wetwogerera omuliro ndoza guno bagwe muliro gusoose omwaka guno kubanga omuliro tujjukira ogukyasembyeyo gwe muliro gwakwata ekizimbe ekya City House ate ndoza gwali mwaka guwedde. Omuliro gwakwata essomero side z'Entebbe, omuliro gwakwata essomero side z'e Masaka, ate kati omwaka guno 2024 okujjako nga neerabidde naye nga bwe mbasa erabidde guno gulabikanga gwe muliro ogusoose era gukutte ebyuma bya Kasooli gubaddewa guli wano Nankuwadde. Bw'oba omanye Nankuwadde abamanyi ebulenga ekkuba eryo eriva ku Mityana Road ligenda paka side z'eri Sentema bw'oba ng'olimanyi bulungi nnyo naye nga bayitawo Nankuwadde. Side eno yeew'omusajja ono bamumanyi kansala eyakuba bakansala banne emiggo. Omusajja we bamujjukira ekyalo kino kwava era mweno area mwali nja kugezaako kulaba wembanga mufunya ate mbere nga mubawa naye nga kyenyinza okubanga nkutegeeza nti guno omuliro gumaze okubanga gukwata ebyuma bya Kasooli. Ekimotoka ky'amazzi kizze ne kigezaako okutaakiriza naye amazzi ne gakiggwako era ne kimala ne kigenda ne kibanga kino n'amazzi amalala naye nga njagala okutegeeza eno yembeera egudde mu kitundu kino eky'Ennakuwadde. Omuliro gukutte ebyuma bya Kasooli, obuwunga buweddewo ate nga ekyuma kino oba ebyuma bino kigambibwa mbu bibadde bikyali bipya, abantu badde bakatandika okujja okubanga batetenkanyizaayo wabula omuliro tetunnaba kumanya gwa we guvudde naye nga gusaanyizaawo Emmaali nnyingi nnyo. Gwe munange ali ku mukutu guno gwa Red Zone TV nga wetugenda maaso n'ensonga eno nja kusaba osubscribing kubanga ojja kuba tomissinga nsonga nga zino wabula era nja kusaba ate otuwe ekigalo ekirirawo wansi olayikinge nga bwe ntera okugamba nti gy'okoma okulayikinga information gy'ekoma okubanga ate etambula. Ebyo byonna byolaba bubadde buwunga, mulimu obuwunga, mulimu ebintu ebirala nga omanyi ebintu ebibeera mu byuma bya Kasooli. Wabaawo chachu abamanyi chachu naye abadde mwali aba basajja bolaba be bazikiza omuliro ekiyambye nti batuse mu budde naye ng'omuliro ekiguviriddeko okubanga gukwata ekifo kino tegulina tekinaba kubanga kitegeerekeka. So kati gwe munnange atugoberera ku mikutu gyaffe ndowooza amawulire galina okubanga gakutuukako obeere nga naawe w'osinzira wonna okubanga wotulabira tomisinga nsonga nga zino naye nga amawulire geego agakeeredde mu batuuze b'ekitundu kino, abakozi abakolera mu kyuma kino oba mu byuma bino emirimu gyabwe jjo gisanyaladdemukko era abamu tebamanyi kiddako ate nga ne ba boss bannannyini byuma ne betutanaba kubanga tutegeera nabo era tebamanyi kiddako. Wano ku Red Zone TV byonna tujja kubanga tubikuwa ensonga bwe zinabanga zizze gwe kyolina okukola kiri ekintu kimu kusubscribinga ku mukutu guno ensonga zibeere nga zikutuukako bulungi nnyo ate tubeere nga tukwasaganyizako amawulire obeere nga yonna gy'osinzira okubanga gy'olabira omukutu guno gwa Red Zone TV ensonga ng'ozifuna bulungi nnyo. Tewali nsonga gy'oteekeddwa kubanga omisinga kasitooba nga omaze okusubscribinga ku channel yaffe ya Red Zone TV kitegeeza ojja kubanga omu ku abo abanaasookanga okumanya singa updates nga zino ziba zizze mu kitundu kyo oba eyo yennyini gy'osinzira okubanga otugoberera. Wakati mukubanga tukutegeeza amawulire gano ag'omuliro agakedde okukwata omuliro gukedde okukwata ebyuma bya Kasooli ebyo byonna byolaba nno bubadde buwunga. Simanyi omuliro we gubwokyo oba buba butya naye nga oba bwonna bubadde buwunga obunga obuwedde waliwo Kasooli abadde tannaba kubanga ggwa byonna omuliro gubiyiseemu era gubikosezza. Wetwogerera nkugambye nga abakozi tebamanyi kiddako, tewali muntu akoseddwa ye nga ye omuntu nti oba omuliro gumukutte oba ki. Omuliro gukutte ku makya g'olunaku olwaleero ssaawa zino zennyini ndowooza mu ddakiika ntono nnyo wegutandikidde tugenza otutuukawo ng'embeera yeeriwo naye nga kyenjagadde okubanga mbategeeza ate munzikirize nga wetugenda maaso gwayagala fanichi omulungi ojja tukubira ku namba y'essimu ffe aba Haruna and Sons Interiors tujja kuba tukutuusaako fanicha ow'omulembe. Tukukolera entebe ez'omulembe, tukukolera sideboards, tukukolera sofa sets, tukukolera ate ebintu byonna by'omanyi ebyekuusa ku fanicha batuyita ba Haruna and Sons Interiors. Tusangibwa wano side z'e Kawempe era bw'otuuka
Kawempe okumpi ne wali Avis Company botuuka waawo ojja kuba otutuuseeko bulungi nnyo kweyo ekkuba erigenda ettula era bwotuukawo okuba ku namba y'essimu eri 0753168685 enamba eyo njikuteerawo bulijjo eri 0753168685 beba Haruna and Sons Interiors ojja kuba obafunye bulungi nnyo enamba kanjikuteera waawo waggulu ng'ate bwe nkulaga ekigenda mu maaso mu bitundu bino emmotoka bakedde zisikasikawo ne bazijjawo ebyuma ebimujjukira bitera kuba bya bibaati ebyo biyisiddwa bubi nnyo era abantu bakedde mu mbeera etali ya bulijjo abantu nkugambye abakozi bo nga bo mu kitundu kino embeera tebayisiza bulungi era si bya mulembe nnyo si bintu birungi nnyo si mboozi nnungi nnyo gwe munnanga ali ku Red Zone TV ate embeera neeri ku sayidi y'abakozesa oba ababosi bananyini byuma bino ate nayo si nnungi yadde akatono so embeera yonna enaabeetuukawo wano ogenda kuba ogifuna kiri ekintu kimu ky'olina okukola kwekuumira ku Red Zone TV ensonga zonna zibeere nga zikutuukako ebyo byenkugambye ebyo byolaba ebimu abadde kasooli ate obulala buwunga kati ebyo bibaati ebyenyizenyiza abakozi nga bo balaba bambi byabasobedde dda omuliro nkugambye tewali nsonga yayogeddwako nti eno yeviiriddeko omuliro guno okubanga gukwata ate twandibadde tukikugamba naye nga olaba mita y'amasanyalaze ekyo ekintu ky'amasanyalaze buli omu ayogera kikye so ekituufu tekinnamanyika era bwe kinaaba nga kimanyikiddwa nga kitegeerekese nti omuliro gwavudde ku nsonga ABC wano ku Red Zone TV ffe tujja kuba tubikuwa eddoboozi liyinza okuba liri wansi olw'ensonga ezitali zimu naye njagala obategeeza nti tugenda kuba nga tukikwasaganya bulungi nnyo embeera ebeere nga etambula bulungi nnyo bw'oba tonaba kuba nga osubscribinga ku channel yaffe eno nja kukusaba kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinga ku channel yaffe eno kwate kade akaka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna amawulire gonna tugenda kuba tugakutuusa naye nga gensoose nago olunaku olwaleero mujjukire olunaku lwajjo tetwakoze bulungi twali tulina bye tuteekateeka naye twabeetondedde era netusaba mutusonyiwe embeera twabadde tetuli mu mbeera ntetenkamu bulungi nzikakkamu bulungi naye twamaze okutetenkanya buli kimu ekyuma kya kasooli ekitali kimu ebyuma bya kasooli wano mu bitundu by'e Nankuwadde amanye Nankuwadde ndowooza otegeera ebyuma bino byenjogerako bw'oba tomanyiyo bulungi oyinza okulowoozaako oba oyinza antegeddeko nti omusajja ono kansala eyakuba bakansala banne emiggo mweno area mwasula era mwava so kati amanyi kansala oyo gyava ndowooza naawe otegedde ensasagge eno ekyalo kwegudde kubanga nange siri waayo nnyo ebiseera ebisinga tuba tuyitamu buyisi bw'ogwa ku mawulire nga gano n'ogatuusaako bannayuganda ne baba nga ate bagamanya Red Zone TV gwe mulimu gwaffe gw'okuba nga tukuwa updates ebyo byonna ebiba bigenze mu maaso mu ggwanga Uganda ate ne biba nga bikutuukako naawe yonna gy'osinzira okuba nga gy'otulabira nyongera obajjukiza ku programu yaffe ey'okubanja President yatutegeezezza nti kati okwekalakasa kw'ebinnya mu nguudo nga kukyagenda mu maaso kubanga tekunaggwa ate tugenda kuddamu tubeere nga twekalakaasa nga tubanja abantu baffe so kati gwe amanyi programu yaffe ng'otambulira ku Red Zone TV abali mu group yaffe eya Red Zone Family nja basaba olunaku olwaleero ku ssaawa zaffe eza bulijjo essaawa emu n'ekitundu ez'akawungeezi tugenda kuddamu buto okubeera nga tubanja abantu baffe nga twongereza ku mulanga gwa President gwe yatukubidde nti kati ssaawa yakubanja abantu luli tubadde tuli mu kwekalakasa lwanguudo ate nga kukyagenda mu maaso naye kakati tugenda kuba nga tubanja abantu baffe ne services ennungi mu ggwanga Uganda osanga n'ebintu nga bino tebyandibaddewo tetugambye nti oba omuliro guno gavumenti eyaguleese naye ebintu nga bino munnaye tomanya era services we ziba nga nnungi oyinza osanga kivudde ku masannyalaze oyinza osanga kivudde ku kikati yonna embeera kwe kivudde tetuyinza kumanya era tetuyinza kukitisa ku muntu yenna naye nga ffe ogwaffe tujja kugukola so ba Red Zone members ba Red Zone family ate mwenna mbeetaaga mbakubiriza mbakuutira mbakunga muddukire mu WhatsApp group yaffe tukole omulimu gwaffe nga bulijjo nja basaba abatali mu group eyo enamba yeyo gyolabaawo waggulu ku screen yo mu nsonda eri 0756 kanjigaziyemu awo eri 0756081795 nja kusaba naawe otwegatteko bw'obanga osobola twegatteko genda enamba eyo giteeke mu WhatsApp yo onteereko message mu inbox otugambe njagala kwegatta ku group eyo group eno papasire ebeera ku nsonga za kubanja abantu ensonga zonna ezeekuusa ku kibiina ekya National Unity Platform ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ne
n'ensonga zonna ez'enkyukakyuka. Bw'obanga toli wankyukakyuka nga tobikkiririzaamu, oli waddembe okukkiririza mu kyokkiririzaamu, naye kati gwe tojja kubanga tolina nteesa gy'ojja kuteesa ate eyitewo. Ekyo kyo ffe twakikugamba, ffe twewaayo okubanga ffe media company eyakkiriza nti ffe tuli partizani. Naye ng'ekyo kijebyo nga bikyali awo, gana amawulire ndowooza gakusanze omaze okuzuukuka, amawulire gakusanze omaze okuba ng'ozuukuka. Omukulembeze w'eggwanga yatusabye tukunge, kati mbadde ntambuddeko mpisa eyiseko mu bitundu ebyenjawulo, ate ndabe bannayuganda embeera gye tunaayitamu nga tukunga abantu baffe gye ngwiridde ku mawulire gano ag'okuba nti ebyuma bya Kasooli bimaze okuba nga bikwata omuliro, ate bannayuganda abawangalira sayidi eyo bambi embeera neeba nga tebatambulidde bulungi nnyo. Kati gwe ali ku mukutu guno gwa Red Zone TV nga tonaba kubanga osubscribe nga kikole, ate nkomewo mu updates endala kuba nkyazikuwa amawulire mangi nkyagakuwa. Waliyo okwekalakaasa okuli ebweru w'eggwanga eyo mu ggwanga erya Argentina kugenda mu maaso olunaku olwaleero, ngenda kubanga mbikuwa byonna. Waliwo ebipande bya bwana mukulu ebiyuziddwa sayidi za wali ejjinja, jjukira ejjinja bategeseyo gino emikolo gyabwe, simanya terehe sita musimanga 26 bwe bawambira eggwanga. Abaana bagamba ebipande temubituleetera, abaana b'ebusoga baasalawo, naye ngenda bikuleetera ezo updates. Ayagala okumanya bino ebyebusoga, ogenda genda ku mukutu gwa Uganda 1 ogenda bisangayo, kubanga ku Uganda 1 gye tubitadde amawulire wegaba mangi nga we nakugamba nti tugabanako. Uganda 1 netuyambako, Red Zone TV nayo nebeerawo. Kakati amawulire g'ebipande ebiyuziddwa ogenda gasanga ku mukutu gwaffe ogwa Uganda 1. Kakati webale kubanga okyatambula naffe, updates zino wano wenzikomeza, naye nga nkugambye ebyo byonna byolabye bubadde buwunga, kasooli abadde tannakubibwa n'eccacu, byonna ekyuma ebyuma ebyenjawulo mu bitundu by'e Nankuwadde bimaze okuba nga bikwata omuliro. Webale kuba ku Red Zone TV tuddemu tuwuliziganya ate mu updates eziddako.